Uwado chimanyi nti kuno kunsibuli muntu ye nazali waba nechitone chenja ulo. Lugende. Ilanga Faba Skating Club of Kampala. Tuli wakugu. Mukuyigiriza. Okusomesa. Nokutendeka skating mu Uganda. Wamune weruwe gwanga. Skating muzanyo. Nga wala bo mupira. Ebikonde. Emoto kaze mpaka. Nemirala minji. Ilanga wamuyize. Osobola okukola ebintu bingi ebyenja ulo. Wamuno kwenye gira mizanyo jitariji mu. Ilanga tuyigiriza abana abato, abakulu, abama somero, nomu ntusechi nomu, tukuyigiriza, noiga, atiranga bonyumirwa. Skating Club of Kampala, tuyina basomesha abakugo kamala, ilanga sebo, bama nyiche bakola, obumanyirivu, bachirudemu, ilanga bakutendeka, okuvira dala kulevu, iyo wansi dala. Kumiyake satu nechitundu no kudawa guru. Nawe no higa no fuka sita kumutendera gwansio na kugame siketi nyinga wa muize guso volo kufukira dala umulimogo munange no gufuna mwensimbi ngemiza nyemira lejenja ulo wawula jukira siketing simu za nyogwa bayaye. Ilanga mubikabye tutendeka, tuina mu inline, speed, recreation, fitness, lolobo skating, inline hockey, wamune freestyle salon. Jangu tukutendeke, osoro tukubira kuzilo musamvu 05, musamvu 28, mukage mu musamvu. Oba, 0 musamvu musamvu musamvu, 0 emu mwenda, 3 emu 3.